Grace. Wanjise. Ode kibaita wali. Ekitufu ko kawooma. Nagambye omusajja asiika omuceere. Olide wenjawulo. Enjawulo yo nnene. Weri. Omugeraganya n'ebyofumba. Hana ututaali. Oli akapiraawo. Nze nakugamba Grace. Ngenda kukwagala. Naye weesalira omusango. Ogaye Mukama Katonda. Abe nga nalwawo mufuna. Kuba abe byagenda okutuusaako. Gwedinda. Naye nkubuulire. Ekitufu omuceere gwo guwooma. Naye wano abantu wabowa. Ate bibowa bitya? Gwe tunuulira kino ekifo. Tebuli yadde ka music. Fena tulinga abali mu nnaku tebitegeerekeka. Grace. Nakulesa awo tukulya kunywa. Nakudiisa olya. Kyentegeeza. Lw'olitaanulako ebigere n'ogendako mu kiraabu oba ku beach lw'olimanya nti out gyeziri. Yakuddamu bintu bye bya kiraabu. No, bw'ogamba okugenda out. Tuba tugenze kyusa ku bulamu. Sikyo? Mubeera mugenze kunyumirwa, kudigidamu, kusanyuka, music n'avuga ne muzinamu, naye laba wano. Ogyeko okulya tulinga abali mu nyumba. Naye bye byagala okukola ebyo. Ate bwe mba naawe mba nkoze musango. Ng'eyambadde bw'oti. Era babeerayo. Oluva wano nakusuubiza tulinawo shopping. Shopping ngimanyi gyerina era tebirina kye bisanyusa nnyo. Ate tugenda zinirayo. Engoye tozaagala? Engoye nzaagala era nazeeyanziza. Era tewaliira kinyumayo kiri awo. Just gula ngoye natuddako. Nze nkwewuula. Nakufuna ndaba oli muvubuka muto naye ebintu byo byakikadde si mu bubi. Njogerako bwogezi tonyiga. Bw'olowooleza mu kimu, bw'otagamba ddalasa, twala ku muzikiti, bya ddiini. Zolaba bwe natulira siniyaku. Wagendanga mu kiraabu. Buli kiraabu nze nagiyingiramu bw'olaba wano. Yes. Angel? Say so cool. So cool, baby. Hey, Anna. Hey. Mwazo na otuuka. Steve. Fena buli jojo obera. Hey, jangu tuyingire. My God. Nze nampise mu buntu okakubo kaddeno kaddeeri. Naye nakitegedde oli mugezo jasobola okumanya obukubo obonabona bupanyapanya olaba otuuse. Ebyo sibyagala eno wabi. Budda nkugamba ojjema nga enkuba tennatonya ate enkuba wetonye eno waffe abantu beeyi batamukoka n'ayita mu makubo gaffe kati sorry naye. Wallahi babe toyinza kundeeta mu kifo bwekiti. No, come on, jangu tuyingire. Nze ngenda yingira muno. Ate lwaki? Babe nze ekifo kyo sikyagaddeeko wadde n'akatono. Nze mbadde mmanyi nzize kusanga wano tugendeko ewalala. Kyogamba ondeese wano. Kati abantu abanda banganzize eno omutuufu. Naawe ati kitwali buzibu. Labayo. Kabaza sikikulu gwe tuyingire munda labayo. Listen to me. Tuyingire munda ogenda kwagalayo walungi flat screen gyeri entebe gyezi obuliri gye buli. Sempuliranga siri comfortable na kino kifo. No. Come on naawe. Tuwetaaga kwogera byonna byonna tikyetaagisa. Kyo tuba tukola tuyingire munda ebisingawo tubinyumize munda. Nze linda by'obuguest house artist gye tuba tulaga. Artist emitwalo 5 bayinza otutukiza nga tuyingira munda. Mitwalo emeka? Emitwalo 5 gyokka. Mbadde saga nnyo tugende nnyo mu expenses z'amaanyi kuba anyway tuyingire muno munda for time being pa now. Tuliranga siri comfortable kubeera wano naawe. Nkimanyi nkitegera, I'm very sorry. Kakana gwe tuyingire munda because first of all ekifo si kyange kino kya mukwano gwange. Wa mukwano gwo? Si wange wano. Kati lwaki wandeese mu kifo kino? Anti jukira byabadde byamangu denne ngaka nkuleeta wano kuba ewange wala. So next time tujja gende ewange olabeyo kuba ewange weewuwo naye pana osooke tugende wano teni tujja bbira. Bebu ndowozezaamu ekintu kaŋŋende bw'onooba ofunye obudde bwe tugende ewuwo tugende. Come on naawe tosobola nawe kukola tonjiwayo nawe bwotyo gwe tunuulira nze totunuulira kifo gwe just look at me. Siri handsome. Now it's beautiful. Hey, mama. Hey, tugende. Jango ingemu dakika kale 2 zokazoka. Deno maro gende tunyumize mwe. Egenda be dakika emu ndaba mbula binenfuluma. Yeah, no problem. Come on. Ebintu byesibyagala. No. Get inside. Shana baby. Yeah.
Nedda wedda temuli Solomera nerabidde zobo kwata wano ati ogenda kukola bwoti ogenda kulinnya boda ogende ate sente ozijjeewo oli ku sente z'abandi ze bakwadde okusindika ate z'okozesa Solomera nze mbaddemu n'ebbiri eza Dr. Ben ziina ezo zibadde zange Neba naye mwami wange obaddemu n'ebbiri obadde tubonaabona boda tulinye boda ng'oŋŋamba toyinaamu yadde ne mutuuka n'okuneesumuluza ebikondolo lwa nnusu 10 olutuleta ku ddwaliro naye mwami wange eka Solomera 2,000 ezikuyombya bwe zityo bantu banaakuulirwa oyombera 2,000 nondabanga nfa obulumi era nonneesumuluza 10,000 lwa boda ddala kati bw'otonfeeko ani ananfaako ne tunoonya ssente n'ozisirikira nga mpulira ndi mu kufa ero tubireke kati kyoba okola genda ofune boda ekutwale nze ngende nteekeko ssente za Dr. Ben kubanga omwana gwe neesiga owa mobile money ali eno ate mbadde mumwerabidde naye ndowooza olaba obwedda tuyita ku mobile money zonna nkugamba teekayo ssente z'omusajja oli mu mboozi te kati otuuka wano mbw atoddeyo emabega oziteekeko Solomera nze eri teri muntu gwe neesiga naye abaana banyumira obulamu wabeera bayivu kwejogendeyo olumu olabe oleesa wakubanga ne kiraabu ate oyagala nkuli boyfriend wange yanzalamu omwana yantwalangayo naye nga tunyumirwa abaana bazina nga naawe ovaayo owulira obulamu bunyuma okyabikuba simanya nagati wabiŋŋaana naye ŋŋamba olwolumu tugendayo ne tunyumirwako ne tudde ewaka oleesi nkufunye bulungi oyagala nnyo awantu ngaaliwo ebireekaana ngaaliwo ebivuga nkumaze kulw'omukaaga luno olaba tulina edduwa ebutambala naye kuliko omusajja Kalifa Sulaiman Bwanga omusajja sindokomye ttali Grace era kyetugenda okukola sikuleka mu dduwa ogenda kunyumira kibayita ettaali twegala bireekaana omusajja akuba ettaali leba naye hani kati ebidongola ettaali tobyawula oyagala bivuga bireekaana Kalifa lwanga nga akutte microphone ensi yonna ebeera mweti tali kutali kunyumirwa bunyumirwa sikuleka togenda kuddamu kulowooza byo byasimanya bya biiki byo byaki ate yala kunyumirwa bintu bireekaana biryawo kulw'omukaaga wetegeke yimba nebirina okwerabira nga ngenda kuleka ku dduwa ogenda kunyumirwa lwa mukaaga genda wekka si mu bubi genda wekka zisigenda buli kyekugamba ekirungi tokyagala nze nkwagaliza birungi gwe tobyagala osussa ebintu by'eddiini njawula music n'amataala bigenda kukulema nno ebintu nkulaba genda wekka mu bulungi nagamba ekisooka ebanjira omwenge ku kiraabu zammwe sima biiki zammwe ne mu dduwa wali tubawamu ffenna nga tuteredde Kalifa wali bwatutwalamu kunyumira kwereere nedda hani ebyo byakwekwasa bwe mba mufunye tebo yammwe ne mugiteeka awantu ne mutuula tewali asobola batambala bayira mwenge awo tuzo zinnemye naye nange mu dduwa ogenda wekka asigale waka sina buzibu leero genda wekka onyumire bakalifa lwanga abo n'amataali sijja genda mu byakiraabu bulungi genda naye ng'obwedda sigga amateekako ssente nga go oli mu mboozi tompuliriza obwedda gwasinga okuleeta emboozi onyumya bya mbuto simanyi olubuto lwange bwolololo lwotali kati omukola dduka onsange wano tugende ewaka nkusange wano ate sente nkuwadde zaaki linnya boda ogende naakusanga naye nkukombe nkereza Solomera bw'otuuka sooka ofune ebirimaawo ebyo okamuleko onywe owulira ofune emicungwa olyeko olyoka omira eddagala naye kakasa nti bw'oba ogenda okumira eddagala osooka kulya Solomera nkumanyi oli mulagajjavu oyinza okudda ku ddagala n'olimira mulimu n'eryokunywa ne ligenda likunyuula ate ne tufuna obuzibu obulala naye gwe olinga agamba nti gy'olaga ogenda kulwayo nnyo zino ebbiri basobola otutwala babi ne tutuuka ewaka nyinza okulwayo Solomera bino ebyokusindika ssente obimanyi olowooza nti olutuuka oli n'omuwa ssente n'asindikirawo nedda bibako ebintu bingi nnyo kati njagala ofune owa booda funa ebooda owa booda mugamba akuvuge bulungi ofuna bano abatamanyi kuvuga nze abaana ba booda mbamanyi oyinza ofuna owa booda n'atunka ku bitala nfo ky'okulindamu n'ayitamu buyisi swi funa owa booda gw'olaba nti nno asobola ovuga obulungi otuuke ewaka omira eddagala
anti era wandizidduka oteekeko ssente ngira ntudde wano ojje tugendeeko nfumbireyo kamere sirina maanyi gafumba. Tuyinza okulwawo kye ŋŋamba Solomeera, tujja kulwawo. Era ne mu kkubo nkooye mugenda kale. Yanguwayo. Genda naye yanguwako ofune ka booda. Yanguwa funa owa booda mugambe akuvuge bulungi tamala kavuga. Bye. Sigenda kwayo. Akasatiro basatira